Robert Kyagulanyi nebane batuuse ku kakiiko k'ebyokulonda ku ssaawa nga 5 ez'okumakya olwo ne beetaba mu kafuba akatakkiriziddwamu bannamawulire n'abakulu mu kakiiko kano. Bano oluvudde mu lukiiko nno olukulungudde essaawa esoba mu 2 olwo ne batutegeeza nga bwe babadde bazze okweyanjula mu butongole mpozi n'okubuuza akakiiko ekibakandaalisizza okukakasa enkyukakyuka mu kabonero kaabwe aka manvuuli ze baasaba obw'edda. Manvuuli eri mu kala za fesa ez'ekibiina, kala emyufu, kala enjeru ne kala eya navy blue. Nga kano kenyambadde ketwa submitinga naye ke babadde bakyaluddewo okugazetinga. Ky'omukisa omulungi ky'amaani atukakasiza tebagenda kitulamu bakagazetinge ng'obudde bukyali. Ono agambira tebirabidde ku kakiiko ka byakulonda kano ku nninga olw'abakuuma ddembe ababafuukira akayinjamu nga tobulire bagenda ku mikutu gy'amawulire naddala egyo egiri wabweru wa Kampala. Mpozi n'ensonga gye tuwabye eri akakiiko k'ebyokulonda kwe kusuulayo ogwannaggamba nga poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe bitulemesa okukozesa eddembe lyaffe ery'obwebange okugenda ku radio ne TV stations okwogerako eri abantu bannayuganda. Kyagulanyi era ategeezezza nga bwe baagala akakiiko katunule ne mu nsonga z'okulonda kw'abavubuka okwakaggwa kwagamba nti abantu baabwe baafuna okusoomoozebwa kungi naddala okuva eri ababaka ba pulezidenti. Nga aba RDC beefudde ate ab'akakiiko k'ebyokulonda nga abakulembeze baffe ab'abavubuka bangi aba National Unity Platform babatiisatiisa abamu bawangudde ne bagaana obawa declaration forms ate abalala nga babajjamu bujjalwa mpaka. Nitujja twekubire omulanga eri Electoral Commission olwakye kubira gwe tubadde tulaba n'amaaso gaffe akakiiko k'ebyokulonda konga kavaayo ate ngako kekalinga akavuganya naffe. Akulira akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama abasuubizza nga akakiiko kakulembera bwe kagenda okutunula mu nsonga zaabwe. Naye nawo ne bagamba nti basanga obuzibu oluusi ba agents baabwe be babasindika eyo ombantu ombalonzi okufuna abawagizi oba banaateekako emikono ku foomu naye ne babazibira oba ne babagaana okikola. Ne tugamba ensonga ezo zonna tugenda zitunulamu nga kakiiko k'ebyokulonda kwaffe kaofuuyo tuliko k'okulaba nti tutambuza omulimu gw'okulonda mu mazima n'obwenkanya ate buli omu ng'aweebwa omwagaanya okusobola okwenyigiramu. Obulone era abasabi nabo bakome ku bawagizi baabwe nga bannabyabufuzi baleme kukuŋŋaaniranga ku mikutu gy'amawulire gye baba bagenda n'okukwatiriranga ku nguudo nga bayitawo. That if you are going to be hosted at a radio station, please urge your supporters not to gather outside the station. Let them go and tune on their radios and listen to the message you are giving them. You have also emphasized that they should discourage their supporters from gathering at certain locations along the road, because when they gather in those large numbers with nobody ensuring that the SOPs are being observed, that again exposes those supporters or voters. Kyagulanyi era alabudde akakiiko k'ebyokulonda ku nsonga y'okuteekateeka akalulu ak'amazima ate nga ka bwenkanya olwo bannayuganda bafune kye baluubirira. John Kirifu Wamala, NTV Akawungeezi.